Sonny Damsa Day, a man yans a cigar one more shit. Eh, and Navagaman, no, a mono tofnamo, a yoki gavinge in you, a renepsan savinge in you. Brutumanian tin no, what will mamma, a yazad day, a yale se Muganda wa fe, a yale se, or mukubachara of fecunsi, Fabama batanava kutongoza. Eh, to be the basan of new mamma, one amwala. Yes. Awo netumanya nti atlistiko ensi egenda kwala kuba Katonda yagamba mugende muzale mwali nito mugenda nga muzala zala wabula muzale mwaba ababagala era muzale nabo abasobola balabira kusa n'okubawa obuyambi kisanyusa nnyo buli wolabanga omuntu agenze muleba n'akomawo nga musanyufu ate nga mulamu bulungi nnyo newankubadde nti akaseera ako kabe irakazibu nyonyonyonyo kufa na kuona ne mwatu buli muntu gwe tubera tuli naye waneno abera yaona ateranga muwanguzi eranga yananiriza ekitonde oba kikazi oba kisajja kunsi natera tuina mama wafe waneno omulungi gutusazeo tujje tuchalideko tulabe era tunyumizeemu akaonvu nakako kaba kagga kako kana kagga kubutia n'obulungu ayitamu nga yaniriza baby we omulungi kunsi nabagamba tibana abaana atibabeerawo nga basukka omwezi ogumu otubakyalira babeera wansi w'omwezi gumu oba sikyo nga bali mwezi gumu awo otukoma era nasobola otunyumiza nga akyali fresh fresh nga n'obulumi yabeerawo n'abujjukira sanyusa okulaba maama kulika bebi twasaba okuba tusabira wamu buli muntu abazadde netumusabira oyo bebi ki ono bebi galo bebi galo kwegamba sukaali sukaali negwa omwana omuwala omuyita sukaali tekikunyiiza tekinyiza waabwe agenda bwakula yadde awo maama kamutwalireyo kasukaali kye baba bategeeza bulijjo nze mmanyi nti oba olinza akule omufumbize ovune kasukaali tokoma kwako kibeera kusaidi ndala okay bebi waffe wa bbanga ki bebi waffe wa mwezi awezezza omwezi bannange mulabira ddala nga kinyirira nga kirabika bulungi kati lwali lunaku ki saawa mmeka olubuto ne lutandika okwekyangakyanga nga labika ka bebi kafuusi ensonga kagamba njagala kulaba ku kitangaala lwali lunaku lwa sande okay mba neebasa ekiro kiro saawa mmeka saazimanya saazuuka zikebera nga mpulira wano wansi mundira wansunirira wansunirira kati ngenda okeera ku makya ngenda lwasoosa musaayi olubuto olewako oliwo naani naliwo ne muwala wange omukulu okay kati ne ngamba engeri gye ndi ewala kanyangu ogenda mu ddwaliro ne nyambala ne ngenda ewakiso ngolani akutwala mu ddwaliro netwala walinya ka boda baka special kakolawo nalinya taxi omukazi anatera okuzaala nti olinya taxi byali tebinnataba nnyo nga tebinnataba nnyo nayagala bwagaza okwanguwa kuba bulijjo mbadde sitera ku lwawo ne nga bwe nayeegumya wano awaka nze nzaala yange si nyangu nnyo ate ogamba si nyangu oba otegeeza ki nze ndaba bwe ntuuka mu kuzaala abasawo batawaana nnyo bakulongoosa tebannongoosa naye nga olubuto lwange enkula yaalwo si yeeyaazi neza bulijjo okay kati nga saagala nnyo kwemanyiza eno malwaliro geeno takisi enguudo zaffe oluusi zibeeramu abo ampu obunyanya takisi awo yakuyisayo etya ng'ogenda ewakiso temwalimu nnyo obunyanya kuba oluguudo balukozeekokko
Okay. Ate oli Collins. Ngatuuka ewa kiso nga bankebera. Nga bangamba ojja kudda ku saa mwenda. Okudda ku saa mwenda. Okunkebera. Kati nga nkubira. Wakerayo bukezi. Nagenda kumacha. Nga nkubira muto wange nga mugamba jangu kawungezi. Nga ajja kawungezi. Kati nga nzirayo ku saa nnya. Nga baddamu bankeberako. Nga olubuto terunaba. Nga bangamba yongera otambule. Nga ntambula. Kati nga bijja ne bisirika. Nina ke sinabategeera. Olubuto terunajja. Bakugamba otambula olagiwa. Angalulunuma. Naye nga kitwalako ebbanga. Kati nga mukutambula muno. Nabaana ayongera okweggula. Kati bagenda okuddamu okunkebera ng'era tannaba. Kati awo ne binsobera. Okay. Ne nkubira maama. Kati maama yalinayo omuntu gw'amanyi. Wakiso. Wakiso. Okay. Namukubirako. Nagamba mulinde ku makya bw'atuuka ku makya nga tazadde. Nzije. Kati ng'omuwanga ng'ajja. Agenda okujja nga baddamu bankebera. Kati olwo luli bwe naddayo ku ssaawa nnya nga kweyongeddeko sentimita emu naye nga mpulira obulumi ate bo bwe. Ebimbuto sibitegeera bulungi n'owangamba kilomita. Kati bagenda era zikebera okwo nga kweyongeddeko bbiri. Ekyo kyo sentimita kansuubire nti abasawo be basobola okikebera. Omuntu taddeeyo ewaka n'agaaka nkebera omukazi oba asigaddeyo sentimita. Abasawo be basobola okikebera. Omuntu ayinza okuddeyo n'aga omwana kati kandabe abadde mu sentimita ze mu yinchi biki. Omwana aba musawo. Musawo. Okay. Kati nga omusawo akola ki? Nga bw'atuuka ku makya nga tazadde ajja kulongoosebwa. Ajja. Akasente watambudde nako. Nga sitambudde nako sikiwuliranga nako nga bulijjo nzaala. Ne binsobera. Ne kati bwe yajja. N'abuuza. N'agaa kati tukoze tutya munoonye ssente. Kuffe mmeka nti 300. Nga basuubira okulongoosa. Tunoonya ssente. Naye bwe yajja. N'ayogerako ne sisita. Nga waliwo engeri endala gye basobola okukola. N'otalongoosa. Okay. Kati ne baako eddagala lye bankuba. N'eddala ne ndisa wansi w'olulimi. Kati nga bwe bakebera. Bagamba nabaana akaluba. Musawa y'okuzaala nabaana y'aba Katonda wo. Y'alina okweggula. Yeggula y'akaluba. Buli kimu kibakuye. Kati wange yali akaluba. Kati nga balina okumpa eddagala erigonzaawo. N'okwongera amaanyi mu bisa. Olemumba zino zibakozesa okunywa ne zimenya teziyamba ku. Zituuka ne zikoma. Kuma era nazikozesa. Okay. Ne bankuba eri eddagala. Olubuto lwannuma. Lwannuma. Paka mukama lwe yansaasira. Ne nsumuluka. Okusumuluka kw'oba otegeeza ki? Kuzaala. N'ozaala omwana. N'ozaala omwana. Baby girl. Mu kaseera k'okuzaala awo omwana waani yasooka omukwata mu ngalo ng'oggyeko abasawo ku bantu bo? Ku bantu bange. Bannange yali awo. Bulumi bwali bungi. Naye waaliwo maama wange ne muto wange. Era be baamukwatako. Nga tokyabitegeera. Sikyabitegeera. Bakugamba baby girl, baby boy, gwe tewetaaga kumanya. Namanya. Namanya. Wamanya? Kubanga wali bamukulaga. Bamukulaga kati ne bakusitula ne bakuleeta mu woodi. Okay. N'owummula. Kati bo ne bagenda awo ne ba monitoring embeera eddawo. Omwami amawulire ago gamusangawo kuba simuwulidde ku baaliwo. Omwami yali eyo Nakasongola. Amanya. Wabeerawo okusika omugwa. Omwami agamba omwana nze alina omutuuma n'erinnya ly'eddiini.
Gogamba mutume lya chikali okka. Tumuita baby chi. Baby nante za ketra. Nante za, pozi nante za banjovu. Nante za katonu wanae banjovu. Nante za ketra. Wa mutuma kolijiwa. Gonanze mchafu nyomukisa nze ngalonda. Eh. Omanya abenjovu bibeddira. Eh ya gampa. No manya tukachono nasozi. Ono nakandi. Ono bate. Ono bate ono nakakembo. Ono naguji. Ono semambo. Olaba abenjovu mbategera. Mbaruddemu kuba bibanzala. Kati kakati. Amanya omwami yagondera kuchina agamba mchala kale nzikiriza. Tuma. Nakugambye kyo bizibuzibu. Tana mako kya kyogerako. Naye nganze ge nalonda. Katono yali mwana wa kumeka. Ono wa kutano. Five. Uchigadde. Uchigadde. We mtu we mwogeda. Kati waite we miezi musanvu ngo lero ina lubuto lwa miezi esatu. Nze wentyo wenti agadde. Watabika muko, noteka mwaba wala, naba lenzi. Nina abalenzi babiri abawala basatu ewa balansinga kiregeza katobula yo mwana oku ngate wa bulenzi kizibu biruma biruma te nkoyi kiregeza kationo yagendo bero mugalanda tetusubira yo mulala mugalanda wa mwana kale soko kubirize ku bantu abali eyo linafuna olubuto natandika okukola ekyejo abamu ne balujjamu bakagagamba okubagamba bakola kikyamu nnyo kikyamu okay. Kubanga tomanyi oba Katonda akuwadde ejjirimu oba akuwadde ameka kuba atulabye bangi abakaabye ng'embuto zaabwe baziggyamu natuuka okwagala nga teyamanyi oba ayinamu amajjame kati n'asigala okwenenya yekka oba neyamukubiriza lujjemu. Kati nze sikubiriza nnyo sandi kyagadde kuleka ng'oba waliwo obuzibu omusawo bwalabye sandi kyagadde muntu kujja mu lubuto kati kakati bebi waffe yasooka omanyi omukazi oba wakafuna olubuto ofaayo nnyo okumanya banno abali bazaddeko buli omu n'akugamba kino buli omu n'akugamba kiri ku saidi yo kyekyaliwo ng'ogenda okuzaala first born wo nga ngenda okuzaala yasookera ddala baali bambuulidde bw'owulira ng'olumwa bw'oti bw'owuli kati naye nga nali sibimanyi kubanga neebaka ngenda ozuuka nga nsituka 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 mugongo gwe gwasoboka okyali kawala kato kali myaka ng'emeka awo yali emyaka 17 kati ne ngenda ne ngamba musawo bwe nali nywera ne mugamba soko lindeko katono omwami nga yalaba okusibwa owange yawona yawona mbonyi bamusaasira kasita yawaayo ebintu awo batwategeera mbitegeera wali omwagala nobagamba tugenda babiri n'omwami mukomera kati ng'omusawo omusaba eddagala ly'omugongo nga mmira ngo atali mukadde eddagala lyaki ati nze nali mmanyi mugongo gwe gunnuma kati ŋŋendo laba biganye nga nzuukusa maama nga mugamba ng'omugongo gugaanye ate bampadde ku ddagala maama wo ng'akubeererawo nnyo nnyo kati nga ŋŋamba tuddeyo tugende nga mperekera nga tugenda musawo agenda okunkebera ng'abagamba muleete ebintu biba bintu kyawo kotoni obusuuka abiveera mu ddwaliro tebibaayo weegulira ebibyo gamba abantu abagendayo nga tebabirina kiba kibi nnyo olina okwetegeka kuba kati singa ogwa ku kkubo nayandikuyambye aba talina kyakukozesa kati ako ke bayita batya kapaka akamu akawamu ennaku zino bakayita maama kiiti maama kiiti aba muntu obaako ke kapaka omubeera giravusi obuveera ne kotoni ate nzobedda sibitegeera bulungi nnyo
Ebi ebi ntu tebi mera mudwali do. Waba ya ebi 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 mera yonsenga bagua bafuna atabirina. Okay. E nengo ino tambula ne ebi biyo. Kati omusawo takwata konga tobirina. Era bw'oba tobirina. Akozesa ku byeddwaliro. Nenge era ayomba. Enga ayomba. Weechanga. Weechanga. Aha. Kati awo ntegedde obulungi nnyo. Mwana kye yakubya kumpi. Yakubya kumpi. Zara. Mwana aluma. Bannansi mune bakuba empi. Mbiwulira buwulizi. Wakumeko oyo. Tebankubanga gwe mukisa gwe nfunye. Tuba na kyejo. Owange nguma. Nenga bakuba. Bamanyi okuba n'okuboggola. Naye ng'ate oluvannyuma kiba kiyamba gwe. Nga tomboggolera naawe. Ati wali essaawa eri tebagikoleramu kyejo. Mm. Kati bw'okola ekyejo nga kuba oba ng'akuboggolera. Oba y'ensonga lwaki bagobawo abaami tebaagala okola ekyejo. Abamu mpulira mbu bw'oba oyagala abeerawo. Nakuyambako. Ate kuyambako. Ndowooza oba na. Maama lwakuba gwe tonnabitegeera. Mbu waliwo abakazi ng'ebisabirumamu musajja mbiwulira. Nage mbiwulira. Nawe owulira biwulire. Owuwo tebimulumangako. Tebimulumangako. Kati akaseera awo olubuto lukumazeeko emirembe. Abamu bayoya kino, abalala ne bayoya kino, ono omwana waffe ono omuto. Kiki wasinga okuyoya ennyo ng'oli lubuto lwe? Kye nasinga okuyoya ennyo. Mm. Kale ekitandiiko. Nze saagala muceere naye ku mbuto ngugula ne ngumeketa. Mu muceere tebagumeketa bagulya. Nze gumeketa anti teguba mufumbe. Kati gwo mba ngumeketa. Simanyi oba lwaki. Wekityo wekijja. Ogumeketa n'omanya nti kati mmekeseko koda kandi nywera amazi yefumbire mu lubuto. Meketako mpola mpola. Era njugula n'ebeera awo. Eyo ki gy'ogula kota kilo. Kota. Mhm. Ne mmeketako bwenti. Wiki n'omeketayo kilo mmeka. Sima. Kiweza kilo. Ekyo kyali kitera kubeerawo nga lwa bbanga ki? Kitandika oba myezi ngaawo esatu. N'otandika omeketa omuceere. Ngendola nga bwe ngula njagala mmekete. Kati katugeze kikusanze olunda enkoko. Gw'osobola ogiwako omuceere eryeko omubisi. Giwako obutono. Ogusigadde ne weemeketera. Neemeketera. Akusanga ng'omeketa. Ngera aliwo mukwano gwange ayomba nange nga buli lwe ngenda ku dduuka lye agendolaba nga ntoddemuko. Buli lwe ngenda ku dduuka nga ntoolamuko. Ng'omeketa? Naye bw'enzaala nga kiggwaawo. Ng'atoddamu ogukyayira ddala? Ngulya naye nga si nnyo. Naye ng'ogumekete si kuddamu. So kubeeka abantu be weebaza bakubeereddewo ng'ozaala abaana baabwe singa obuna. Neebaza maama wange. Okay. Kubanga buli kuzaala abeerawo. Nga afubye. Okay. Omuto wange. Naye ambeereddewo oboolyawo ng'akubirako kasimu oli kuki oli otya. Bonna baganda bange bambeereddewo. Okay. Kati kaakati munnange olwategedde nti olabika okuba kusumulukuka. Ewasumulukuse. Tusobola tujje tukukyalireko munnange mpola mpola. Aye tulabe embeera mw'oli n'obulamu engeri gy'obukwasaganyamu empola mpola. Ndoba wane no paper bag. Zino paper bag? Essimu. Kati kasaamala okuzaala n'ogamba kanfuna ekintu aliriza ku budde. Era nasangibwa nzikola. Kati eno gye bayita batya? Paaka? Eyo paaka. Kati eno eba yabumeka? Kubaamu ataano. Ataano? Unaku olamba okola kano kamu? Okola mpola mpola. Kati kano ne kaba akemmeka? Kaba ka 1500 2. Banamu temugenda gaggawala. Wakasente kali. Kati ndaba wano obuntu bungi nnyo. Kaliko katono naye ogamba otuulira awo ng'olina okufuna ekyokulya. Okay. Ng'okola mpola mpola. Nosalawo bikwasaganye mpola mpola. First born wafayina emyaka emeka? First
firstborn waffe aina emyaka abiri. Abiri mwebiri. Okakasa mama. Uno mwana ali emyaka abiri mwebiri. Oh, oh. No wagambye nti no kigadde. Kwe gamba olaba n'omwana abulayo katono atandika okuzaala. Iii, mwatu loko wansi ne muteesa. Ah, ya ngamba, ne mugamba alindako. Ya gamba mama chive mumangu nchiingili. Muwala mulenzi. Mulenzi. Ah, mulenzi achari. Achari, lani mugamba lindako. Uwa wano tuturu de, salivu yonze. Tuwali, mwana. Sisi runje era ku papa. Pozo na ina, okay. Naye nga tokiddamu ekyo wakiwunzika. Kale, kati kaakati tuyinayo katono nnyo ke twetisse ke tuzze nako okuyozaayoza olw'okuzaala bebi gaalo. Sooka omundeetereko waneno ndabo bankyamanyi situla abaana. Ndabe bamukwata ndaga engeri gye bamuteekawo bannange. Nga wandu n'olidde ate n'awulirange emirembe gizzi. Buli musajja abataata. Naye waliwo abatafuuka bataata. Ng'ensonyi alina ensonyi nnyingi. Mwana n'aba wansonyi nno. Tanneetegereza nnyo. Kanfunye ne gatandika okwemula kaakano n'ensonyi. Kati aha. Kwata bebi waffe. Niye ng'abubuka. Ng'abubuka. Kati aha. Kamukwate bwe nti mukuddisa. Wamba simuza. Kati kano ndowooza ekiro tekakuganya kwebaka. Olumu era tusula tutunula. Bwazuukuka nga naawe ozuukuka bwebaka ng'olyoka weebakamu. Naye kati abazadde naddala mmwe kati abalina ku baana abakuzeekuzeemu. Okusinziira nga olaba omwana gy'omujja n'olubudde engeri gye lukulumamu. Abaana abali eyo abayisa mu bazadde amaaso. N'omugamba kola kineeno n'abugguka. N'omugamba kola kineeno n'akuddamu. Nnaku ki na bulumi ki bw'owulira ng'omwana yeeyisa bw'atyo? Mpulira bubi nnyo kubanga abaana batubonyaabonya tubajja wala. Kati wuno oba yeebase munaana nange gwe neebaka. Oba yeebase mmeka ze neebaka. Kati bw'otuuka ate n'omukola ekyejo n'atuuka ate okubanga yaakuboggolera. Tokwata oyina mugogo gwe wagenda n'otereka mu kasonda omwana akaali kumanyiira gw'olisikayo. Era ngitereka. Ba. N'okuba. Wazadde mbamanyi omwana omukulu omukuba ayimiridde. Ntandikirawo ggulu nga yeesimbye. N'okuba. Buba busungu. Okay. Buba busungu. Bukwambala. N'okuba embwa. Oba oba njogeddemu. Oba okunjula, oba oyogeddemu. Okay. Kati kaakati, maama. Abantu babeera eyo ne beebuuza. Nzadde omwana. Omwana gwe nga gwe ababo. Ku mabeere bajja kuba myaka emeka? Mwaka gumu. N'ekitundu eyakayonka ennyo. Naye mwana gumu n'ekitundu aba tandisomera amanyi? Abamu. Aba n'obunnyo gabuno. Naye nga abantu bajjako mangu. Gaba gaweddemu. Kati ate ono ye ate yasanze gakendedde. Bambi. Kati ye yatandikirawo. Kwe gamba ennyo ategenda muyambako kinene nnyo. Okusobola okugattawo. Okay. Kati kaakati tuyinawo wano entwala yaffe. Terimu bintu bingi nnyo. Mulimu bitonotono. Naye ekisinga obukulu okuba nti nno wazaala ba bebi baffe bulungi nnyo. Kati maama nga gwe nga wengisibe n'entwala maze okubba ebigezo n'endaba ekirimu mpa omwana oyo mwekwatire osabukulule ebintu byeggyemu kimu ku kimu. Leeta ngende nga njiga riaso riaso nsitula bwenti. Okay, ntwala yaffe yiyo. Otandise kulingiza ebintu bya mukadde. Bana
Ah, it was that way, as a gift. We were in your way, but it did a shopping yaffe. Now, you know me. You know, you know me, ya, Bamukozi Saj. No, me too, Muniki, say, oh, go ye. Eh, no, no, man, I had to soak with Lucas. Baba, I'll go ye. Tufunye omugati. Gwa mama. Gwa mama gwa mwana. Mama yali omwana nasanga mwaheri. Tufunye sukari. Okay. Sukari. Kilo ya sukari. Hausi wabi. Tufunye amata. Mwanange tuwe yanzi. Omwana katindoza. Kumwezo gumu na chitundu gomu jako. Ojamu ongera muru na kurumu. Anywa abo kumwezo gumu na kitundu okumako gumu na kitundu muongere mu mwaka gumu na kitundu no lunaku lumu ako ka lunaku lumu kanywe adde mwaka yongo lunaku olala kanage na kata andikirawo eh akatandikirawo kati okay agenda kata andikirawo banange tweyanzege kale ba minayi webale kuzala naye mukama abawo omukisa olaze image nungi njo muzadde inaine inaberirawo abana bi bebi wa fono ndaba atansomyo na chiri atandikiriza ngalaba ne bwano tchiba nabuzibu abaji nuno aberawo na asirikana ebwa akimanyire nyate tchiba chirungi na tchiba chirungi nenga kala bitabulungi banange mwana mwe nabe gombo okuzala bazale mulekerawo okuzala ngabane mbuto muzijamu. Kani sangu mtu unazadu omwana na musula, kuno kucharu. Funa yu mtu omwa jemuru butu, unkubile simu. Unkubile simu. Arabi, katino no, nawe nawe nalieyo. We jumbida okuzara, kuba katona inzo okubira kadaga wincha. Abele kadaga, oba... Nambanja. Abere na banja wewe. Abere na banja. Hey, kationo asubuhi kubera, a prime minister wencha, sina chini yomo kurembeze wencha. Hey, na ye, katibane no tu sinzire, school fees, bina. Ah, bina agenda kujia, kationo mwana agenda kujukiza COVID. Mwana ajamu COVID. COVID. Hey, katibone nange, na anteza. Ketra. Ateba ketro ba mani babera basirifu babera bawombefu ngera bomulaba kale chiwe sanyu buliwola bomuzadde bambi asobodde okugumira jiba miezi mwenda miezi mwenda waluombo abazalira ku munana bebaliwa abasoka kati mama uyo asobola okuzalira ku miezi mwenda mwana wenga kumye namuruma era mama lukulike olomuchere omubisi olomuchere omubisi kakodyo chi koyinzo okuwa bachala banno abanatero okuzaala kujumbira kugenda mu ddwaliro kunywa ebikola bya over omusayi kikulu nnyo ebikola bya over bikola chi bizamo omusayi. Oh, bikola bya over bizamo omusayi. Okay. Abakyala abamu tebaagala kumira ezo mpeke ze batuwa ez'omusayi. Kubanga ziwunya bubi. Kati tegeza balina kujumbira bikola bya over. Ebintu ebizamo omusayi. Okay. Kubanga kikulu nnyo. Kati ddani ne wano banukule. Omukyala kya buvunaanyizibwa. Okutereka waka sende ke ngayi ya keduwa lido. Wabuli chimwachi lekele muami. Chabufunani ziwa nyo. Nyo. Umami wangeika marabiyo na. Bia kuwa u. Ainzo tu ukana kuyiwa na otochikiriza. Hey. Bama nyino kuyiwa. Kati inze natu ukango muami mugamba ngenda zala munovemba. Akuba simu nzo wange mulinda desemba. Ani agambo wa mulinda desi. Omwana. Mwena mwali mubala olubuto. Nze nabala. Kati obana naye yabala. Kubanga era wagambira desi mbaba yabala.
atako kampo medu. Gomu gamba, omwana mu November, nyinzo muleta kunsi. Ya kugamba wabu uwa wa November. Taba wange. Taba wange. O wange wa Desemba. Beina anja uluchi. Kite gezo urubuto oba walu, goma nje walujia. Yeji atari. Singa lutuka Desemba. Luba lulwe. Luba lulwe. Uwaruba November. Luba lulwe. Katika donanaru leta mu November. Kati Desemba ye achamuli inze. Simani. Okay. Kali. Nono cha buvunanyizibwa nnyo abasajja obanga bawuliramu akasente nti kawira nga mugenda ku DNA siwe kiri ate n'omwana w'omuntu n'oyambutuufu tosobola kubulwa mwana wo ono omwana wa mwami oyo mwana wuwe chana kirabika bulungi so weebale kuzaala baby Ketra nandeza era kapsabe katonda mwana ono amukuze nga wampisa nga muwulize naawe akuwa obulamu olabe ku bazzukulu si kyekisinga obukulu buli maama aba ayagala kulaba ku muzzukulu ekyo kyasabirira okay olabe ku baana b'abaana bo buli w'obalabako booti naawe ng'omanya nti okuze kisanyusa nnyo omuzadde lwakuba kuwazaala okyali muto era ogenda kwangula babazzukulu Sijia kwangu, welamba kubiliza, tebande, telakati. Hey. Banindemu. Hey. Nawe ino ubo gocha ino kulabiliza? Aha. Kati ate kuwanga, ate nga teka abafu. Okay. Kati kakati, nga angu sibula. Kaimba chaka singo kukolira, nga kaba mama kuinga kufa. Aka Judith, wabirige. Oh, oh. Banange. Kama mama, taina duplicate. Nche manji te wali kwa mkwaya, meso kuinga. Kuba kukolobyamu, kumumunyamu, kukoka, ogenda kukola kiku byonna. Kukolobyamu, mafe waneno. Mama wange, kitufu toyina duplicate. Nibera onti awo, tolinyawo. Bwe katyo. Kati ako kaweleza mama wo. Mama wange ne ba mama bonna. Abali eyo. Abali eyo. Mama wo nga Katonda akyabadde obulamu. Mutuufu. Chi. Ky'owulira nti kye wandyagadde omukolera. Akakasente n'akwagala nnyo omwagala nnyo. Kumuwa kwaka katono ke mba nfunye. Eh? Akatono k'oba ofunye. Soko kwate bebe n'ayagala kaaba. Arabi kiengali engonvu tazagala nnyo. Ayagala. Anati na wezo zibonde ezizo kati oba nakikola atya. Mama wo baddo gamba. Mama wange. Kumwagala kumuwa kitiibwa kwa kye kisingo sanyusa omuzadde. Okay. Kale. Ba mama mwenna abatuteeka ku nsi tusigala tubagamba nti tubagala nnyo era n'owange mwagala nnyo omukyala Rose Nakandi era ne Sali owa mwagala nnyo awo e Masaka mu kidda akatono konna k'abaafunye talya kintu kyonna kyonna omwami oyo n'atajjukira mama we era omulala ne we kiba kifi aga mama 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 era kigwawaga ayimbani mama kale kwe gamba namu abali eyo buli w'olowooza okweraga mu bbaala n'olowooza okusanyusa bamadaamu n'olowooza okukyangakyanga abakyala n'olowooza okuyiwayiwa ssente Katonda ng'akyakuwadde mama wo ng'akyali mulamu ng'okyasobola mulabako mulage nti omwagala muve mu by'okweraga mama avudde mulamu bw'ensi bw'amalaalo gateekako ttalazo teekako tayiruzi ebyo tebikola makulu era ajja bbeera yeeri mu kamooli ng'akulanga mwana wange gwe gw'omukwano gondaze fine tekigaana nabyo bikola naye musiime ng'akyali mulamu kubanga Katonda tewalagana naye nti mama wange muwe emyaka 10 oba 12 onaona Katonda waamuyitidde waba amuyitidde aye tekitegeeza nti Eva fa balina okusookayo aba mama baffe naffe tusobola okusookayo naye nga tonnasookayo sooka omulaga omukwano sooka omwagale ky'ova olaba nti ffe tusalawo ne tugamba nti
katuchali deko kubachala angaba neno ababira bazadde kubana akatono ketuina kituba tugabana nabo nabo basobole okufuna kumanyi bamanye ntino ensi esima omulimu gwe bakola singa sibbo singa tetuliwo singa sibbo singa sali tatumala ako mirembe sigadde nze sigamulishi mwebale nnyo mwebalire ddala.